Abakulembeze mu disitulikiti y'e Bukomansimbi batadde abakulira ebyokwerinda mu disitulikiti eyo ku nninga nga baagala bannyonnyole ku mmotoka ezaakazibwako erya drone ezitandise okuyoola abavubuka ne babuzibwawo ate nga ne ku poliisi tebaliiyo. Omusasi waffe Mubaraka Ssebuufu Junior ali Bukomansimbi. Bakulembeddwamu omubaka wa Bukomansimbi North mu Paalamenti Honorable Ndiwalana Christine Nandagire ng'oyo asinzidde mu kuziika Dr. Nsereko Joseph abadde yakalondebwa ku lukiiko lwa disitulikiti olugaba emirimu kyokka n'afa mu ngeri ey'ekibwatukira. Omubaka Ndiwalana awadde ekyokulabirako eky'omuwala Najjumba Shakira eyawambibwa mu bitundu by'embuulire ng'oyo poliisi etegeeza kimu nti abamwetaaga bagende mu bambega baayo e Kampala. Bagamba mbu nno mbu bazizza emisango gye batayogera. Emmotoka ne ziva eri ne zijja ne ziwamba abaana ne zibatwala. Abaana abamu babadde nga bali mu masomero. Waliwo n'omwana wali embulire yakatuula senior four, mwana muwala, ne bamutwala n'obakubira amasimu, n'okubira poliisi essimu, bagamba nti no tebalina kye bamanyi. So they don't report at the police stations eziri mu kitundu. Wabula amyuka akulira ebyokwerinda era nga yamyuka RDC Salon Kalema Fred Paxi asambaze ebigambo by'omubaka n'ategeeza nti e Bukomansimbi tewannatuuka kiwamba bantu kubanga n'omuwala ayogerwako ali mu mikono gy'ab'ebyokwerinda ali bulungi. Ekituufu kiri nti tewaliiwo mu disitulikiti ya Bukomansimbi muntu yenna yali awambiddwa, wabula tulinamu betukwata abamenyi b'amateeka n'abo abateeberezebwa okuba nga bagizizza. Era omuwala ayogerwako tumuyina mu bitongole byaffe ebyokwerinda nga ali Kireka ku SIU, akyalina byatubuulira okutuwa obujulizi. Ku lwa CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa, Mubaraka Ssebuufu Junior, ndi Bukomansimbi. Abakugu mu kunoonyereza ku nsusu n'okuzijjanjaba balabudde ku ky'abaana wakati w'emyezi 3 n'emyezi 6 abongedde okuzuulwamu obulwadde obw'ensusu nga kino kivudde ku bazadde bye bakozesa okulongoosa n'okunaaza abaana. Ebimu ku bizuuliddwa biraga nti obuwero obuweweevu obweyambisibwa okulongoosa abaana abawere nti bwe bumu ku kanaaluzaala ow'ensusu z'abaana abawere okwongera okufuna ebizibu. Ebirala kuliko omukka oguva mu mmotoka enkadde, amakolero n'obuwoowo obukuwa mu ngoye nga nabyo bikosa ensusu z'abaana abawere. Kizuuliddwa nti engoye ezitali nkole kuva mu ppamba nazo za bulabe nnyo eri ensusu z'abaana abato, era abakugu basinzidde wano ne basaba abazadde babeere beegendereza nga bagulira abaana baabwe engoye. Bw'abadde nga yeetabye ku mukolo ekibiina ekitaba abasawo abasiraamu mu Uganda ne Kampala ekya Islamic Medical Association Uganda kwe kirondedde nnyini ntebe waakyo omuggya Dr. Umaru Kagombe ng'omukolo gubadde ku ddwaliro lya Saidina Abubakar Islamic Hospital Wattuba. Dr. Malik Ssempeereza asabye abazadde naddala mu bibuga okwewala okukozesa ebintu ebiwunya obuwoowo ku baana abawere. Obadde bayita eczema, olususu lw'abaana luba lubasiiwa nga lukala nnyo, naye bweyongedde nnyo mu baana baffe guno omulembe kubanga tuta pollution kyeyongedde nnyo, omukka gw'emmotoka, abantu ebintu bye bakozesa, tusinga bye tukozesa byonna ebirimu obuwoowo, olususu lw'abaana libusensitizinga naba nga bareacting. Waliwo sabbuuni gwe tutera okurecommendinga gwasobola okukozesa ataliimu kawoowo, gwasobola okunaabisa, then n'oba ng'omusiiga ebizigo bulungi ebitaliimu era kawoowo emirundi mingi olunaku. Engoye zaffe ezisinga ez'abaana ennaku zino ziri artificial, zi synthetic, bakola nkole mu factory. Omwana alina okuba nga ayambala ngoye eza cotton yekka ng'ate tezirimu kkala red, yellow, green. Abaana basinga zibaleetera obuzibu. Abaana beera mu kibuga be basinga okuba n'obwo bulwadde. Profesa Abdu Majidu Kajimunga mukugu mu busawo asabye abasawo mu Uganda bakulembeze nga Katonda mu bye bakola n'okukulembeza empisa. Naye nga ekigendererwa ky'ekibiina kino kwe kulaba nti tuyingiza eddiini mu kuweereza abantu mu byobulamu. Tulowooza nti omuntu bw'abeera n'eddiini abeera n'empisa nnungi engeri gy'aweereza banne. Era tusuubira nti bano abakulembeze bajja tuyamba kujjukiza bannaabwe n'okukulembera emirimu gy'abasawo mu Kampala district n'awalala okuba nti tuyingiza eddiini mu nkola yaffe ey'emirimu. Era tusaba mubawagire yonna gye muli. Eddiini y'empisa ennungi, bw'obulamu eddiini empisa zo tetusuubira kubeera nnungi. Dr. Umaru Kagombe yennyini ntebe w'abasawo abasiraamu omuggya mu Kampala ono agenda kukulembera ekibiina kino okumala emyaka 2 era azze mu bigere bya Dr. Mustafa Mukasa. Omulamuzi wa kkooti e Mityana Paulo Osaulo alambudde ettaka erikaayanirwa abatuuze n'omugagga e Mulambaalo mu ggombolola y'e Namungo okumalawo enkaayana ezimaze ebbanga. Omusasi waffe James Kana Ssebuguzi kabituwe. Okumala ebbanga kati lya myaka 8, abatuuze b'oku kyalo Mulambaala ekisangibwa e Namungo mu disitulikiti ey'e Mityana babadde ku ddukadduka n'omugagga Cecilia Lwanga abalumiriza okusenga ku ttaka lye mu bukyamu. Era bangi ku bano yabakuba dda mu mbuga z'amateeka, ekiwalirizza omulamuzi wa kkooti atuula e Mityana Chief Magistrate Osaulo Paulo okulambula ettaka lino okulaba ebituufu ebyogerwa. Ettaka eryogerwako liwezaako yiika 250 era nga Cecilia Lwanga alumiriza nti we yaligulira okuva ku Matthew Kasedde tekwali musenze yenna. Munnamateeka wa bannakyalo bano Musa Nakwera atubuulidde nti alina essuubi wakutaasa ettaka ly'abatuuze bano. Ab'ekibanja bazze okukakasa nti bo bakibanja era bakakasa obujulizi bwabwe nti bakibanja oli wa mayiro. Era kati tumaze okuwumbawumba kkooti egenda tuwa engeri gy'ogenda okwansalingamu ebyo submission. Naye nga waliwo essuubi nti tujja wangula omusango. Ku lw'abatuuze abagobaganyizibwa ku ttaka, Kenneth Walakira kansala w'ekitundu kino asabye kkooti okukwata ensonga zino n'obwenkanya ne yeebaza Radio CBS okugoberera ensonga eno. Era kye tubadde tusabirira ebbanga bamaze emyaka 8 mu kkooti n'omulamuzi bw'aba azze n'ajja alambula ebibanja ku kibanja. Tusaba kkooti efune obwenkanya abantu basigale ku bibanja byabwe. Ffe ng'abakulembeze kye tufa. Njagala kusaba okwebaza ebitongole by'amawulire. Amazima gali nti CBS kyomukozi kyonna ekyetaagisa okulabika nga buli lwatubadde ne tulina ensonga tuyita CBS n'ejja n'ebeerawo. CBS Mukama tubeebaza mwebale nnyo era tusaba Mukama atuwangaalize leediyo yaffe eyo kuba tukakasa ye leediyo eyaffe. Alumirizibwa okugoba abantu ku ttaka Cecilia Lwanga agaanye okubaako ky'ayogera naffe nti kubanga ensonga zikyali mu kkooti. Kakati ekirindiriddwa ye mulamuzi okuwa ensalawo ye ku nsonga z'ettaka lino. CBS FM, James Kana Sebuguzi, ndi Mityana. Mu mawulire ag'ebyemizannyo, ttiimu y'omupiira eya Morocco ewanduse mu mpaka za African Nations Championships CHAN ez'omwaka guno ezitandika olwaleero mu Algeria oluvannyuma lw'abategesi aba Algeria okukalubya ebyentambula ya ttiimu eya Morocco. Morocco nga ye bannantamegwa b'empaka ezasembayo mu 2020 e Cameroon baali basaba Algeria ebakkirize ennyonyi yaabwe etambule butereevu okuva mu kibuga Rabat egende mu kibuga Constantine gye babadde bagenda okuzannyira emipiira gy'ebibinja. Kyokka Algeria n'egaana okusaba kuno. Okuva 2021 Algeria yakalubya entambula z'ennyonyi za Morocco okugenda mu Algeria olw'enkolagana y'ensi zombiriri etali nnungi. Morocco mu mpaka za CHAN ebadde eri mu kibinja kya omuli Sudan, Madagascar ne Ghana. Empaka za CHAN zitandika olwaleero n'omupiira gumu era abategesi aba Algeria bagenda kuggulawo nga battunka ne Libya ku ssaawa 4 ez'ekiro. Uganda y'emu ku ttiimu ezakiise mu mpaka zino ng'ejja kuzannya ne Congo enkya ku Lwomukaaga. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako ebbaati lya Orient Tiles eryakasabuukululwa aba Uganda Baati. Liri mu kika ky'ettegula erinyumisa ekizimbe ate nga ppangazi mu langi ez'enjawulo. Orient Tile likoleddwa mu tekinologiya omupya ng'era bali wamu ne Imara Hotel ekyengera Mugongo ng'okyamidde ku lw'e Masaka we mufunira empeereza ez'omulembe zonna ez'ebya woteeri n'akamwenyumwenyu. Essimu 0750 598 011. Agavudde mu kunoonyereza wano ku Kyabasa Fama gakutuusibwako Amasharu Uganda Limited abakuleetera eddagala Glyphoma eritta olumbugu, Demish, obuwuka bw'emmwanyi, Metako ku kiwotoka. Essimu 0773 77 51 03. Nga balina Esara Afro Chicks abaluza obukoko obw'olulyo n'okubugema era bakola n'emmere y'enkoko n'okukuwa amagezi mu by'obulunzi. Esara Afro Chicks. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Mongolia y'ensi kati kookolo gy'asinga okwerisiza enkuuli mu ssengendo s'ensi yonna nga kookolo ali ku bitundu 90 ku buli kakadde. New Zealand yakubiri, kookolo ali ku bitundu 4,300 ku buli kakadde. Ireland yakusatu, Hungary yakuna, America yakutaano mu kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Wikipedia. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Tuddingana ku ssaawa 3 n'amawulire amalala mu bulambulukufu. Tova ku mukutu Kyabasa.